Bannaye, kino kyemulaba kino kiri live, kino kiri live. Tugundi emmotoka eremereddwa ssiba, egenze etomera amataala gonna, etomedde emmotoka emu wano efu abantu simanyi oba bafudde, naye kyoba omanyi ekyatambula ekyatta. Ndi live wano ku Entebbe Road, etta etta. Bannaye, emmotoka ekyagenda bugenzi, ekyatomera butomezi, ekyatomera butomezi. Bino byona byona ebitomedde, etomedde, ah, etomedde gundi yiino wano. Ah, yekino ekituuseewo bannaaye, yekino ekituuseewo. Emmotoka etomedde abantu nga tulaba. Yekino ekituuseewo. Emmotoka bweti bweri, bweti bweri, bweti bwessa abantu. Tetumanyi oba abamu balamu, naye waliwo gwe tulaba alemedde mu migundi wansi. Mulimu n'abaana bannange. Bannaye Katonda, abantu bavaayo bannange. Waliwo bannaye, naye bannaye, waliwo emmotoka ebiri ebyobulabe ebyo. Simanyi, simanyi, simanyi bannange, simanyi, simanyi. Agezezzaako nnyo okulaba ng'agitomeza ebitaala esibe, nga agitomeza ebitaala biri esibe, naye era yeesanze atomedde abantu. Nedda, ow'ekigundi kino, ekigundi kino ekinene emaze nesiba, egenze eri, agiyingiza eri, era basanze awo nabo tetumanyi oba balamu. Naye eno yagitomedde kuva mabega n'agyongera ogwokubiri, kyova olaba yeefudde, alwanye nnyo, naye bambi kibadde kiganye okusiba, ebadde eganye, naye banaye ogwo omusaayi mungi. Oiro si musaayi.